nti amateeka omuntu ne womuwabira tebamukwata. Nabadde njogera n'abantu bange abekalagala ebyalo okuli Kaule, Kasagazi, ebitanyo Kyampalagata, eka 15 zetwakamala okusaka envumbo nga tuzisuuza omunyazi eyadde azikubyemu ekyapa. Nene mbagamba nze nteeseeko nvumbo tuli mu kukola nteekateeka ya kusazaamu kyapa. Naye nga bwe tweyetegereza engeri gye tunakisazaamu ekyapa, nze nga ssentebe wa disitulikiti nnyimiriza okulambula amataka eno. Kwa wayinza okuba wayinamu akaapa akatono nga gyali atunda, waliwo oyo okukola endagaano nnyimiriza. Naye bagamba lubaale embeera nga n'embiro kw'otadde. Naye nga ffe tugenda kwogera, ekyokubiri nagenze ministry ya lands tusobole okuteeka envumbo ne land board gye nakalonda nga bwe nkwatirako. Naye bw'olaba abazze okulambula ettaka nga tobategeera bulungi, totwayira amateeka mu ngalo naye kuba enduulu. Abantu bagamba ekyama ne banabakuba nti tokwaba ku muntu naye kuba enduulu. Ani ne tuyimiriza okulambula ettaka ku eka 15 kubanga abantu lyabwe, oli yalifuna bumenyi bw'amateeka. Kati kaba twetegereza embeera eyo, tuyina okukakanya emitima gy'abantu baffe ng'obukulembeze. Tuyina okubawa essuubi nti bisobola okubeera obulungi. Naye tuyina okwetegereza ku lwaki abantu batwalira amateeka mu ngalo. One, poliisi nga institution oluusi ekozesa obwangu bungi n'ekwata omuntu. N'ekwata omuntu ng'omusango gwa mada. Nadde ndikolewo na rebomu ku station emu n'agamba kati n'abantu be baakutte nabo baabatadde. Onarebo nga munnamateeka. Ne mureferinga ku musango Uganda versus Sebufu Muhammad. Gwajjayo mada ne ingredients za mada. Omuntu alina okubanga yafa. Omuntu alina okubanga eyamutta yono kennyini omukwate. Eyamutta alina okubanga yakola ekikolwa ekyamuletera okumutta. Eyamutta alina okubanga n'ekigendererwa ekikolwa ekikolwa ekyokuvaamu okumutta. Walina okubanga tewali kubuusabuusa kwonna wakati w'ekyakolebwa ekyaviirwako omuntu okufa none yafa. Kati poliisi eno muleterwa bano bantu baffe. Mwattu bwe tufuna ekizibu balumwa naffe. Kati balina okusooka otuwaayo satisfaction bane tuyinawo bye tukutte. Obuzibu afumba be bakutte mwattu si ye jjaaji atajjula. Kati y'omulamuzi agenda okulaba fayire emuleeteddwa ingredients za mada nga weziri mu penal code n'emisango egisaliddwa. Nga bwabigatta bw'ati ingredients ziringa bbiri ate wali yeetaaga nnya nga tekuli kukusakusa. Kati omulamuzi naye abeera nga peinikira naga kangira mulina fayiro n'ajongezaayo kangira mulina ate keesi nnene. So talina bwamuwa bbeyiro n'asooka n'amubeeza kwe kumalayo emyaka emeka agenda okunza nga ingredients zaaweze oyo mutadde. Naye nga kuba kufumba omufumbi tukkiriza nti ayita mu bwangu olw'okuba omwana enjala emuluma naye atajjula alina kujjula biyidde mwattu najjula ebikonyi. Kati ffenna tulina okudda emabega tukolere wamu kubanga security yaffe ffenna. Weebale nnyo Ibrahim Kitatta Al-Malik Ssentebe wa C5 Rwengo omuzadde abadde anoonya omwana ha kisomero ndikugambi baliyita Kids and Love Day.